kwebaza mukama kubanga obudde mukedde tuli balamu ekitundu kyaffe mukama kibuleesinze n'enkuba ate n'ebigambo ebirungi byogenda okuwulira mu matu go ebikyasinze okuba ebigambo ebizaamu essuubi ebigambo ebizaamu amaanyi ebigambo ebigumya mukama yeebazibwe tetuli kugwe wekka omutuuze wekka mwokya wabula wano whatsapp tulinako recording kuba tulina online church waliwo abantu abatufollowinga mukama yeebazibwe era bali kuno nabo bagenda kuba bawulira enjiri y'olwaleero amakya g'olwaleero so eggwanga lyaffe katonda atubuleesinze ne tekinologi abamu bamukozesa kuseeguwaza nsi naye ffe katumukozese okwongera okwogera ku linnya erikyusa ebitundu lijja kukyusa n'ensi eyo gye bayita eya intaneti gye bagamba nti wajjudde obuseegu n'obukaba owabula ffe tuteekeyo ekigambo kya katonda kigende kirongoose emikutu egibadde gyaseeguwala edda mukama yeebazibwe amakya g'olwaleero nzize n'obubaka bu buno obubaka bugamba bwe buti situka vane mu buliri osooke ofuna akatebe ebbali otuule nkuwa obubaka gwanaamanya oba onaasaba obutambuliremu oba togenda kusaba haleluya morning glory tukyeyambisa okutegeka mayindi yaffe nga tugenda ku mulimu kyova olaba buli akwata akazindalo ku morning glory ayogeza maanyi na buvumu tuba twasoose kusabako n'ekiro katonda atuwa emesagi envumu egenda okuwa omuntu confidence ne courage agende atabaale mu nsi aveeyo ng'alina ekitereke kyakutte nga teryasobola kumusaagisa bw'akimunyagulako mukama yeebazibwe waliwo ekitereke katonda kyakutegekedde nga n'omuyaayi akyagaanye okulokoka nga tumubulidde enjiri mukamwokya tasobola kikunyagulako akikunyagulako n'agwa wali ekigwo mukama yeebazibwe waliwo ekintu kyonna oteeka mu kasawoko nga kitereke mukama yakikuwadde obubbi akanyakule yeekoona agwawo ng'okugulu kukutuse ate omuje omugambe bulaza sorry kankutwaleko mu ddwaliro naye ky'obadde okuba tokitegeera katonda ye yakimpadde mukama yeebazibwe leero njagala okutegeeza waliwo abantu abaali balowooza nti wafa wangi waliwo abantu nga bo babadde bamanyi nti wafa nadda ate nga balina confidence kubanga bakimanyi balina kye baakola gw'ofe mukama yeebazibwe ng'era bamanyi wammaggwe ebibyo byakoma future yo yakoma tolina magenda naye bagenda kuvaayo oba bagenda kuddayo n'amawulire gano oba bagenda kufuna amawulire gano kibannange akawala ketwali tulowooza nti twatta kakyali kalamu mukama yeebazibwe waliwo abagendo gamba nti akalenzi kali ketwali tulowooza nti twaloga nti kagenda kufa kali akasasiro ke kananyini kampani ennene nti omusajja oli bwe twadyekadyeka ne tumwayiriza ne tumusibako ebisango ne tumusibako ebiki yakulira kampani y'ennyonyi yesu yeebazibwe olubereberye essuula eya 5 mukama yeebazibwe oluyiriri olwa 25 lugamba bwe luti ne bayambuka ne bava mu misiri ne bajja mu nsi ya kanani eri yakobo kitaabwe ne bamugamba nti yusufu akyali mulamu era ye mukulu afuga ensi yonna ey'emisiri mukama yeebazibwe sitole ya yusufu saagala ginyumya yonna naye nammwe mukimanyi okugiyita mu bumpimpi yusufu
yomuganda wa Yakobo beba Yakobo yazala abalenzi kumi na bameka kumi na babiri mubaana baneno Yusufu naganja nnyo Yusufu bwaganja nekinyiiza baganda be Yusufu natandika okufuna ebirooto wanji Yusufu nafuna ebirooto ng'afuuse omukulu ng'akulira ne kitaawe ne nnyina ebirooto bino bwe yabinyumiza baganda be ne bamujerega ate ne bibanyiiza ne bamukwata ne bamusuula mu kinnya afe avunde baba bamusudde mu kinnya ne wagenda weeyisaawo omuguzi w'abaddu omuguzi w'abaddu bwe baamulaba baganda ne bagamba tukatunde wala bagende kagende kafiire eyo kaluga ojanye kabadde n'okukola tekakola mirimu waka kajja fiira mu muddu kubenga eri bakubala embogo kayusufu nga bakawa abaddu abaguzi b'abaddu nga bakatwala bwe baakatwala kasajja kattu ne kagenda ne bakaleeta emisiri era bakulu baako ne bakwata n'engoye zaako ne baziteekako omusaayisaayi awo ne batwalira kitaabwe ne babika ne bagamba kitaabwe muto waffe yabadde azze okutunoonya n'agwa mu nsolo enkambwe ne zimuyusayusa era zaamulidde yesu yebazibwe waliwo abantu abaakubika nga balowooza kye baakukola tokyalina lugendo owedde bagenda kulaba ng'okomyewo ng'ovuga kapyata bawunge mukama yebazibwe bwe baamutunda emisiri n'atuuka mu misiri na yatandika kuwamba kintu abatandise okusituka ati mukazi wa Potifa n'agolokoka Yusufu bw'agaana muka Potifa ne bamugalira mu kkomera n'abeera mu kkomera aba ali eyo Falaawo n'aloota ekirooto ekyamukonfusing mukama yeebazibwe ne bakima omuvunduzi w'ebirooto nga ye Yusufu Yusufu bwe yatuuka n'afunula ekirooto ng'ekirooto yalina kapasite esobola okukola meseji evudde mu kirooto ne bamuwa entebe nga ne kabaka mwennyini abula kweweerayo naye bamutwaliremu mukama yeebazibwe ng'ekirooto bwe kyali enjala n'ekola ki n'egwa teyagwa mu misiri yokka wabula enjala mukugwa yagwa n'eri ewali abaamutunda abaamutunda bagenda owulira nti mu misiri kiki kitokota si kiki sikisaanikire bali balina emmere ekiyita butinzi nabo ne badduka emisinde baatunda ki baatunda omugezi waliwo abanaatera okubikulirwa nti gwe baatunda yali mugezi waliwo abanaatera okusanga bagambe gwe twagoba yali muki mugezi mukama yeebazibwe bagenda ne bagamba tugende emisiri kubanga ffe tugenda fiira wano bagenda otuuka emisiri nga gwe baatunda ye mugabi w'emmere gwe baatunda ye mugabi waaki w'emmere ne bawunga nga tebakyamutegeera namutegeera yaki mwantunda luli erinjaawo sitegerekeka waliwo yakugoba ku mulimu n'agamba genda faya yakugoba okyali awo ngaera oyambala bibiri lugumi mu bitaano ajja kusanga ng'okubya ekikumba ng'otudde mu ntebe nnene ajja kwogeza confidence
yali amanyi bwe tosobola kutuula mu ntebe eyo. Omugambo eno olowooza nafa yenze Saala nakiyuka eyaweerezanga ewuwo nga nkukolera. Olimba yenze si yegwe gundi aidiyo teriika emyaka bwegiti nti yegwe wamma mukama yeebazibwe. Oyo yajja okuddayo agambe banne bannange akawala twali tumanyi kaafa kakyali kaki kalamu tekafanga ate nno mwe mukyalimu ebyo tugere tugatte keka kabaka baddeyo ne bagamba kitaawe kino kye tulabye tuwunze Yusufu mulamu tafanga awo mba kuba Yakobo nali mbagamba engoye ze mwandeetere ezivulubanya omusaayi mwazijjawo mukama yeebazibwe. Waliwo omusajja eyambika nga omuwulira kuba ebyo ku mirimu gye tukolera mu workshop otambulamu awo kasitoma awo najja bakubika fati njagala ku pasita apasita emotoka yamukuba pasita emotoka yamukuba bambi nga kitalo ebyo nebyuma ebirekaawo njibabega wakima nga wali omusajja sifanga emotoka yantomera ki ndi mulamu bambise omusajja ayagala twala kasitoma wange ebyo byebiri ebyo mirimu mukama yeebazibwe. Naye eyakubika ng'ate okyali mulamu yakola ensobi yakubika ate okyali mulamu agenda kusanga gwagaba emmere mukama yeebazibwe. Nze nzize leero okugamba nti tofa ku bantu baakubika bagira ne bagamba nti okimanyi nti eriyo nayo nabamanyi twakolera n'ekijja twakolera n'ekijja fe twakuziika dda ogenda mufumbi ne bagamba oyo ku by'okufumbirwa twamuziika dda mufu oyo mufu ogenda kwakubako omukolo akyali muki mulamu tafanga mukama yeebazibwe. Oyo ku by'okugaggawala feriya talizimba oyo talikola ki talizimba agenda kufiira muzigo thank you for this announcing me naye oba omise nkyali mulamu okola nsobi ojja kujja opangise ku mizigo gyange nkusonyiwenere nti olumu ow'emyezi ebiri nga kigaanyi mukama yeebazibwe. Nzize okwogerako naawe gwe baabika edda baakubika tojja kusimba naawe ne weefunya ne bakubika tojja kuwasa era tojja omuntu agenda okubika aba alina konfidensi wagijja bano babika Yusufu nga bakimanyi gye bamutuuze tajja kulama gw'olaba sendaawo tolifumbirwa tolisifumbirwa oyo amaze okubika ate alina ne kyeyakoze akubika ng'alina nekyakoze ki nekyeyakozeewo naye waaba akubisa ate ng'okyali mulamu ogenda kulaba katonda gw'oweereza kyagenda okufuula ng'ofuunudde ekirooto kya pulezidenti nga bakufudde na katikkiro mukama yeebazibwe.
tugenda kufunula kati biroto byabakungu, tugenda kulifiringa ngero. Tuve muri kinte abantu bagambe akufuwe tumanyi kafa keka shuti ze video efanagana ko bwekyo ukama yebazimu wali wakyo kulaba video yo aloza yali aloza nti wafa amawulire ag'omuntu omulamu nga mwali mwamulika gajja kutuukako ne wona abawa ne wona asimba ku lusozi nja kukola video ekusange mu ddiiro lyo ate nga bagikuba ku TV gyosinga okukakasa kyeno TV tebeerako balayisi obe mu ddiiro ng'otudde olabe muleme gwagulotoka atalokoseya ondabe nga ndi mukuzina wo nga nina simayiro nyiya nga wali omanyi nakola ki nafa onakyaliyo ndi mulamu mukama yebazimu nkyali mulamu nze ojja kundaba bankyaze bankyaziza ku TV sokoleke mukama yebazimu ne wona ekwekawa amawulire gange nti nkyali mulamu gagenda kusangayo bw'onaagaana okweteyo nga kusangeyo enjala egenda ggwa naawe kutuukeko ojje nkuwe emmere weebisaabisa wabikamunze tomala gabika bantu balina birooto mu mukama mukama yeebazibu abantu abalina ebirooto mu mukama tomala gababikaabika aleluya obika omukyala ajja mu morning glory yebisena n'akaveera ayagala kutuuka mu saafiisi ng'ojja kwoyoobika owedde mukama yeebazibu oli akubika n'agamba ebyokuzaala bibeeko feriya luuza bigaanyi give up bagenda kuwunga nga buli omwana waalaga gwozadde yakuba first grade yakuba first grade buli competition gyagendamu yasinga buli competition gyagendamu yasinga bagambe etwali tumanyi mufu akyali muki mulamu bayibuli egambye nti baganda ba yusufu ne baddayo ebikitaabu ne bamugamba yusufu mulamu tafanga kyate gwe mwambikira ne muleeta n'engoye ze nga zibunye omusaayi nti oyoba engoye waliwo abaakubika bagenda otandika okwogera ebintu nga tebikyakwatagana nga bakusanzeyo gwe mukulu w'emisiri agaba emmere mukama yeebazibu bayibuli egambeni ne bajja bawunga naye alabika si ye yusufu tiyenze luli eri nali sinaba kufunamu ku kabode nalina obukono nga butono munzijukira mubiri ebiseera nga nyambala ekisaati kya zaalo taata kye yakolera ekirimu amabala amangi kati nkuba katengi eri gye mwategeera navaayo dda era yenze bino bye birooto byange bye nabanyumizangako ne munyiigira bunyiigizi mukama yeebazibu onyumiza abantu kyogenda okufuuka mukama kye yagambye ne bagamba balokole muli balamu mulokole olaluse bulaza countdown bagenda atandika kakana ebintu kiki owunze ogenda kumulamu emyaka ena ebiri esatu bagambe nti twakusiika entaana ya gundi eriwa yeriwali abaali batunuulira entaana ya robinisoni ala eri entaana yali ya robinisoni oyo kati feriya gye beekwese vidiyo gyegenda obasanga
ng'anyirira azina obusina bwamulembe nnyo.